Mwase mtia balunja wa mpulidi samwe wali kwe kumina kuprojan media tv gwe atana bakula ikanto subscribing agenda maso uchikole mbwangu nyonso volo kuongere ya mauli gafa aga entertainment sakuna aga sports gasange kuprojan media.com wali amauli le amalunja tena manyuve nyongo tasanyi kula ikanti na tero gena maso osuwe nyangalo kutekeza anti Brigadier Flavia Byekwaso ono omwogezi wa UPDF avudde na tegeza ntino UN yali bade egenda maso nukula wikanti na tera ewebu zako ngatibana wakula bikanti na teda omukulu Kandiho bamuteka ko evumbo yavudde unategeza ati UN itaina buyinza nga wenda kutegeza kono omukulu president we likaguta Museveni weyachogede evudde unategeza anti no ntino UN yali bade soka netula wansi nebebuza ko ngatebane bakula bikanti na teda omukulu ono Kandiho bamuteka ko evumbo Kandiho bamuteka ke evumbo lokula bikanti na teda bamuvunana okula bikanti na teda bage na maso n'okutulugunya obulamu bw'abanna Uganda saako n'okulabika nti na tera babajjako eddembe lyabwe ery'obwebange omukulu ono nakutegeeza olunaku olweggulo ne nkugamba ono akulira yakulira ebya Chief Military Intelligence mu ggwanga lyattu Uganda ensonga za security zonna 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 yasinga okulabika nti na tera hazitegera bukwako n'olw'ensonga eyo njagala okutegeeza nti Brigadier Byekwaso Flavia akitaddemu amakanda n'agamba nti UN yali badde esooka n'ebeebuzaako nga tena bakulabika nti na tera eteeka evumbo ku mwami ono Kandiho walekerawo okulabika nti na tera bayingira mu nsonga za Uganda oba ez'amawanga aga Africa bwatyo Byekwaso Flavia naye bwavuddeyo n'ategeeza ensonga eno naye ng'agitegeeza ani ng'agitegeeza aba UN oluvannyuma lw'okulabika nti na tera ono Kandiho bamutaddeko evumbo banange gwampuliriza osobola ogenda maso nawe no commenting ku nsonga eno gwe ojogera kochi gwenga gwe ensonga ya Flavia omwogezi wa UPDF okuvaayo nayogera ekintu ekifaanagana ku bwekityo ng'ate obulamu bw'abanna Uganda bulijjo bweyongera kulabika nti na tera bababonyabonya babakola ebintu ebitali birungi saako n'okulabika nti abamu babasiba mu ngeri etategerekeka ne batandika n'okulabika nti na tera bagenda maso n'okuba tulugunya banange genda maso awo wansi okomentinge osobola kubako ensonga joyogera tujja kuba basanyufu nga nawe oyina kyotesezaako gwe wena atuwuliriza eyekomide Dubai kata Saudi Arabia Omane yonna gyosinzira okubanga otuwuliriza banange webale nnyo webalire ddala mawulire gafa ag entertainment sakonda kagasports gasange ku PROJOURN media.com wali amawulire amalungi amanyufu enyogota sanye kulabika nti na tera muganda wange mwanyinaze ogenda maso osuwe ensonga ya Brigadier Byekwaso okwogera bwati igwenga gwe ojogera kochi eyo kugamba nti UN yali badde tegenda maso atera neteka evumbo kukandiho yali badde esoka nebebuza kukamalo soka okuja kanzije.